Radio muyimbi nali mumanyiko ebintu bingi nga muganda wange mukwano gwange naye ate nyiza okugamba singa teyali radio and Weasel singa brand ya Palaso teyandi kutuuseko mu budde bwe yakutuukako be bantu abampa platform nange ne mmanyika nali nina bingi bye njagala okukola nenga nali sola bikola bwomu nali neetaaga bannange Katonda yabakubira emmundu yaabwe ne bajja nange ne bangabanyiza ku masannyalaze be balina amasannyalaze era radio nyongera nze mujaguza Radio Week njijaguza nnyo mwagala nnyo tumutimbye mu nju tukoze buli kimu neera ndooza tekimala naye tusobola kukolako bye tusobola nyongera okwebaza abawagizi ba radio ne tumusubwa naye nga nabagamba omukwano tugulaga aliwo waliwo aliwo radio teyakola nga yekka yali tasobola kukola yekka yakola ne munne tubagalire wamu yaman mwagala nnyo radio singa wali osanga kati singa Uganda teina nnyo fake music ne kati fake music mungi bafekera abangi kati ennaku zino ebintu byayingiramu byonna oli kasitandiko kasitala bakazindaalo nga bitandise naye kati oli music yalinga professional music alina wacyankalanyawo ne tujja sigala nga tulemezaamu ku good music. Era kicho omuntu kyayinza okugamba nti Palaso kino kicho jjukira ku radio kyoyinza omujjukirako kyenzijjukira ku radio yalinga ayimirira ku kigambo kye nga tatwala nnyo bintu lightly nga bwagamba ekintu kiba bwe kijja okuba radio bwe yagambanga nti tugenda kukola oluyimba nga mulukola